وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله عباد الله واتقوا يومًا ترجعون فيه إلى الله يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر يقول جل وعلا في محكم التنزيل يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون عباد الله نتحدث اليوم عن خطر الرشوة على الفرد والمجتمع عباد الله الرشوة نوع من أنواع الفساد المالي والإداري وهي خطر كبير على المجتمعات الإنسانية ذلك أنها تعطى الفرصة للتسلق من ليس أهلا للمهن والوظائف على أكتاف أصحاب المؤهلات والكفاءات العلمية والعملية وهي وسيلة لأكل حقوق الغير بلا مبرر إن الرشوة قضية خطيرة ينبغي التصدي لها بقوة والأخذ على متعاطيها بيد من حديد وعلى علمائنا ودعاتنا ومصلحينا وخطبائنا أن يقوموها ما استطاعوا إلى ذلك سبيلا وأن يخصص لها جانبا من مجالسهم ودروسهم وخطبهم نسوس كتندك الله جل جلاله نام تندو أمرونجي نككسا نقوى مككسا نتمونسي منو نمكورو تموري مكتوندا ملارا ينا أساني دوكسينز ومغتوفو وكجك الله تبارك وتعالى tumusaba Allah okussa ebyengera asse ekisa n'emirembe bibere ku ekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ku bantu b'enju ye ne ku abo bonna abaagoberera okulungamya kwe n'abo bonna abalijja bakugoberera okutuusa ensi eno lw'eriggwaawo baganda bange mwenna ne bannyinaze naamira omutima gwange n'ejjammwe nti tulwane okugikuumira mu kkubo ery'okutya Allah tabaraka wa ta'ala kubanga ly'ekkubo ery'obuwanguzi mu bulamu buno obw'ensi ate ly'ekkubo lyokka era lye tugenda okukwata tusisinkane Allah tabaraka wa ta'ala nga tusanyuka ng'ate naye musanyufu gye tuli olw'ebyo bye twerekereza ku nsi ne tumusinza mbalamira okutya Allah
mumazima genyini ag'okumutya. Hotuba yaffe y'olwaleero omulamwa gwayo gugamba nti akabenje k'enguzi ku muntu ng'omuntu ne society okutwaliza awamu. Ddala nga baseeka, ng'abasomesa b'eddiini, ekintu kino bwe kiti eky'akabenje tetusobola kukireka bulesi bwetu kyo netakyogerako oba okulaga perspective ey'obusiraamu ku mbeera ey'enguzi, kyokka n'okutiisiza ddala omuntu akabenje kaayo eri omuntu nga ggwe n'eri society okutwaliza awamu. Enguzi oba corruption kigambo kigaziwa era kikuŋŋaanya ebintu bingi byonna bw'ogenda okubigatta bw'oti n'osigala ng'ofuna ekyo corruption mu luzungu enguzi. Naye nga kino oluusi kitambulira mu woofiisi, oluusi kitambulira mu byenfuna, oluusi kitambulira mu bantu ku muntu ssekinnoomu. Mwe muyingira bribe muntu okugulirira okufuna kyatandifunye mukadde ako oba kyatalina kufunira ddala n'agulirira n'akifuna. Nguzi, okozesa obubi ofiisi n'otuuka ku by'obadde tolina kutuukako ngo oyise mu ofiisi eyo oba okugikozesa obubi mu mbeera zonna nakyo kiyingira mu corruption. Kale ekigambo ekigaziwa naye olwaleero njagadde ku ekyo ekya bulijjo kye tutegeera ye muntu okubeera ng'afuna ekyo ky'atalina kufuna olw'okuba ng'alina ky'awaddeyo akifune, oba ng'alina okifuna naye nga talina kifuna mu kiseera ekyo naye olw'okuba alina ky'awaddeyo n'akifuna mu kiseera ekitali kyakyo. Enguzi yakabenje nnyo era yeetaaga okuviira ddala mu famirizi zaffe okugirwanyisa, okuviira ddala awaka kubanga nayo weeri gyeri mu famire. Gwe tolaba bw'oyinza okugamba omwana wo nga bamutumye fiizi oba bamutumye sente z'okulambula tuwa ne bamugamba 5,000 naye n'omugamba nti ngo ogamba mutabani wo oba muwala wo nti oyo akulabirira alina okukuwa sente ezo, mugambe nti bagambye 10 ebisigadde bindekere. Oyinza okuba guardian, oyinza okuba maama w'abaana, oyinza okuba ki ng'ekitongole oba kyekiweerera nga gwe guardian aliwo, noga nti mugambe nti bagambye 10 ezisigadde tujja zigabana oba nja kuwaako oba ne bw'otamugamba bw'otyo n'aleeta 10 n'omuwetaano ez'okukola ki ez'okusasulayo ku ttuwa, etaano egisigaddewo n'omuwaako 1,000. Enguzi etandise ate nga gy'eri efaanana bw'eti mu maka gaffe. N'olwekyo twetaaga okugirwanyisa kubanga yakabenje, yakabenje gy'oli gwe ng'omuntu ate yakabenje eri society. Teyeetaaga kugayaalirira era yeetaaga kukwatira wamu okulaba nti erwanyisibwa. Ibadallah, arriswa mugdhabatun lirrabbi wa mujlabatun lilazaabi, enyiiza Allah, akabenje kayo akasooka enyiiza Allah ate Allah yagiteekako ebibonerezo omuntu bw'agikola, ebimu abifuna wano ku nsi ebirala n'abifuna ku akhira. Mu byakhira nabbi waffe sallallahu alaihi wasallam yayisa ku lulimi lwe ekikolimo
Oliomu la rainzo kwe uzanaga ntiba chate nabinga atukuli mira. Awa maya ntuku anilhawa. Buli nabi cha yatu wa sallallahu sallama yalinga odo kuferi Allah. Na ye ya kuli mira sallallahu alayhi wa sallam arrashia walmurtashia. Laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam arrashia walmurtashia. Omuriwe nguzi no ya jimua. Buna Allah subhanahu wa ta'ala yabako limiranga Isa kululimi rwombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muli wenguzi yenajo oli mukolimire. Chikolime echo chinene. Chikuletele ebibonerezo ku nsi ate kigera kuleta n'ebibonerezo ku akhira. Era wano olokubanga nabbi akolimira ajiria nona ajimua. Wano twagala kuwa magezi nga okusomesa kwa obusiraamu bwe kuli. Nti bwe tuba nga tuvuddeyo babwe tuvaayo okulwanyisa enguzi. Tetulwanyisa ono yekka atutte. Kubanga bombi bakolimire atwala ne gubajjuwa naye mukolimire bombi balina obuzibu. N'olwekyo ekkubo eryangu nga tunalwanyisa enguzi abantu bonna baba bagirimu oba akabondo konna akaba kagirimu ketaga kutwalira wamu. Naye olwaleero olaba oba ku mawulire oba mu social media ng'oli yateeze kamera awe omuntu enguzi ate amala awo abe bakwata ono gwajuwadde yasigale nga yejjeredde. Mwembi muli babi era mwembi muyina kukwatibwa era mwembi muyina ekibonerezo kye kimu. Ate kumpi noona ajuwa ye mubi ennyo kubanga yatempelingolia yaletera oli obuzibu kubanga amanya nti agwana amugamba ajja kumuwa. N'olwekyo eryo kkubo lya busiraamu nti awaayo enguzi n'ono gwe bagiwa bonna baakabenje era bonna baba bazizza omusango gwe gumu okusinga okukwata kwa agifunye omulala ntumuleka n'alya butaala. Enguzi kuba kulya mali ya muntu bigayire haki mu butali bwenkanya oba kulya mali ya balala mu butali bwenkanya ekintu Allah tabaraka wa taala kyeyagaana edda mu Qur'ani yekitiibwa naga nti wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil watudilu biha ila alhukami litaakulu fariqan min amwali nnas bilithmi wa antum ta'lamun. Yagamba Allah nti temulyanga emali iya mwe wakati wa mwe oba emali yabalala mulukujju kujju oba mu butali butuufu bwe mumala okugifuna watudilu biha ila alhukami ne mutwala ensonga eri abalamuzi. Abalamuzi bakole ki? Babalamulire nti mwe batuufu. Litaakulu farika min amwali nnas bil ithmi. Olwo wabeewo ka gurupu oba abantu oba omuntu alye emmaali y'omulala mu lukwesi kwesi mu lukujjukujju ng'ayise na mbalamuzi. Ekyo Allah tabaraka wa ta'ala yakyogerako dda n'akigaana. Olwaleero bye biriwo, ettaka ly'abantu ligenda ery'omunaku ne ligenda naye nga olaba nti ddala ye nannyini lyo naye ne limugendako. Lwaki? Oganti bwobatomatidde obwogamba nti genda mu kkooti. Alitutte bw'agamba genda mu kkooti watudilu biha ila alhukami. Allah kyayogerako wano kulya maali ya mulala mu lugezigezi nga mwe ne mumala ensonga ne muzikwasa abalamuzi era musigale nga mulidde emaali ya bannammwe. Eyo na eyingira mu corruption oba mu nguzi. Ikhwatal iman, arishwa da'un wabilun wa maradun khatiru wa khataruha ala al-afradi adhimun wa fasaduha lilmujtama'i kabirun fama waqa'a fiha mru'u illa wa muhkat minhu albaraka. Bino bye bimu ku bibi ebiri mu nguzi. Enguzi teyinza
omuntu kugiyingiramu n'agitambuliramu okujja ko Allah tabaraka wa ta'ala asangula baraka mu ebyo byabaliko mu ebyo byakola. Allah jamu baraka najja baraka mu fi sihatihi muhkat minhu albaraka fi sihatihi. Allah jja baraka mu bulamu bw'omuntu omuli w'enguzi wa waktuhu ne mu biseera bye ebya bulijjo nga bwakola emirimu gye atambulamu. Allah jamu ebiseera n'oba nga tobifunamu baraka bigenda naye ng'olaba toyina ky'okoze omwaka ne guggwako, Allah ajja baraka, ajja baraka mu biseera by'omuntu. Wa iyalihi, Allah ajja baraka mu famire y'omuntu omuli w'enguzi. Wa umurihi, atera Allah ajja baraka mu buwangazi bw'omuntu omuli w'enguzi. Wama tadannasa biha ahadun illa wahujibat da'watuhu, Allah tayanukula dduwa ya muli wanguzi. Kivula babantu bawanjagaga wallahi nsaba Allah nkyanaggulu weddayo wecheking wayali nkola yabatukulembera bwe yafunanga okusomozebwa kunna yasookanga ne yeetunulamu nagaa ennaku bbiri emabega oba omwezi oba omwaka kiki ekitatambudde bulungi. Edduwazo zaanukulwa naye omuntu bw'abanga ali enguzi Allah tabaraka wa ta'ala tayanukula dduwaye. Eyina ebizibu bingi. Wadhahabat muruatuhu, omuntu bw'ali enguzi Allah amuggyamu ensa agwamu ensa nabanga tacyaswala tacyasonyiwala tacyatya tacyalina buntu. Enguzi ejjamu ekitende ekyo ate nga kyatondebwa mu buntu. Wafasadati akhlaqu, empisa ze zoononeka omuntu bw'atambulira mu buli bw'enguzi. Wanuziat hayatuhu, ensonyi Allah azimujja muzimugwamu. Wasaa manbatuhu, asigalanga taliko original y'obuntu ng'omuntu bwe yatondebwa nti alina kubeera bw'ati atambula bw'ati. Wali enguzi ava ku origini ye n'abanga atambulanga ng'oyinza n'okulowooza nti si muntu wa bulijjo. Era wama wakaa fi ummatin wama wakaa fi ummati illa wahalla fiha alghish, enguzi bw'eyingira mu ggwanga eggwanga lifuna okuttirira lifuna cheating abantu ne babanga okuttirira oku cheating okubikkirira buli kintu nga tekiri ku layini yakyo oba byamaguzi kasite enguzi eyingira mu ggwanga. Domu nagula ka akajirita akajirita buno nga obusala enjala oba obusala ebintu nga tekaliiko bwogi naye nga pakiti namba ate nga njiguze na mudduuka. Naye ng'olaba waliwo ekitongole ekikebera omutindo ate nga tekakolebwa wano kakolebwa bweru nenoga nti kati kano ko kayingira katya akataliiko wadde nga tosobola wadde tekasalamu wadde siga nti oba tekasalamu wadde n'ebirala bingi ebifu. Mpira gy'emmotoka negikola mwezi gumu nga tegirina maanyi n'ebirala bingi naye abantu bagira ne basiba n'okigula ng'olaba kipya kiriko made in gundi naye nga kifu. Okuyingira kw'enguzi mu ggwanga ebyo byonna bisobola okutambula. Geshi eyingira kuttirira era enguzi bw'eyingira mu ggwanga ekyusa okuwabula okulungi n'ereetawo khiyana oba bukumpanya. Kwegamba nga bwe wandibadde ng'ogamba nti ekintu kino mu butuufu bwakyo kiri bwe kiti, enguzi bw'eyingira omuntu akuwa kitali ekyo ng'ate akugamba nti kyekyo. Kati nga bw'ana akugamba nti omunnyu bwe gugenda mu kyayi, enguzi ng'eyingidde ekyusa ekintu kuva ku layini yaakyo n'ekola kirala ng'omuntu abantu bonna nga tebafaayo mu kifo ky'ekituufu baleetawo ekirala ekitali kituufu. Olinaga nti omunnyu gwe gugenda mu kyayi ate n'akiremerako
Ero kutusa bwachi kukirizi santi omunyu gwe kugenda mchayi. Na vula vula lero kakati. Ulea ganti ya okuwasa omusajja tewali buzibu era chie chitufu na cho chitufu. Era na achire mirako. Era ne wabaya abantu nga bayivu. Nga olaba bagezi. Nga na defending echo. Enguzi ekyuse ebyo byonna n'ebifuula ku layini efaanana bw'etyo. Kale yeetaaga kulwanyisa nnyo. Ekyusa obwesigwa n'ereetawo zulumu buli az'amaanyi. Enguzi temanyi security. Temanyi security. Mukutte obusi security oba ya kintu kyonna oba ya ggwanga kasite yingira. Nyangu nnyo nnyo okutattana security y'ekintu kyonna, obukuumi bw'ekintu kyonna. Twala ekyokulabirako ng'ogenze okupaakinga awali omusirikale akuuma. Naga nti wano baagaanye okupaakingawo naye nga ggwe w'oyagala okupaakinga. Tubiraba nammwe mubiraba. Luga nti ah, kandekewo wano. Ayinza okugaana n'agaana. Naye bw'osiinyako ku kigaa nti nja kuwaayo akantu. Agant kale, teka wano bote, jisembeze wano mukama waffe alimejjira engera. Yakulagirira w'olina okugiteeka. Kubanga amaanyi g'enguzi gayingiddewo. Temanyi security. Yeetaaga kulwanyisibwa. Yeetaaga kuvumirira okuviira ddala awaka. Era arishwa fil mujtama da'watun kabihun. لنشر الرذائل والفساد وإطلاق الأعنان لرغبات النفوس وانتشار الاختلاف والتزوير واستغلال السلطة شنو تشمازي انغوزي ساسانيا تزوير تزوير كويكو فوجاري mutuka n'ekiseera nga mumanyi nti awo bakolerawo fojale na wali bakolerawo fojale naye nga tewali afaayo naye nga lwoyinza okusanga nga amaanyi g'enguzi weegali okuyimirizaawo ekyo kubanga ekyo yekireeta ereeta fojale mu ggwanga bwe tuba nga tetugirwanyisiza ayuha al ikhwa arishwatu fi lislam محرمة بأي صورة كانت وبأي اسم سميت سواء سميت هدية أو مكافأة أو تركة فالاسم لا يغير من الحقائق شيئا انجزي مبيم بالسلام ربو أجيغانا era tebugikkiriza mu linnya lyonna lyebeetuumiddwa kubanga abantu mu lugezigezi lw'okugirya bayiyaayo amannya agagisiiga akazigo ne bagamba bufere kati gwegaba bufere kyeki nguzi nga nti hadiya waliwo omu gwe nawulira nga asaba peeni nga nti mpaako ku peeni yeeyo ayita mu peeni amaze okukola ali mu ofiisi ayagala okukola ki ono gwakoledde amuweeyo akantu naye nga agiyita peeni ayina bw'akiruka n'agiyita peeni ng'aliwaga nti peeni yange gye nkozesezza oba okusayiningira agiyita peeni paka naye era agijje ku kifaananyi ekiga nti amusabyeyo akantu ng'enguzi naye kale kaagiyite peeni falisimu la yugayiru min alhaqa'iq shay'an tekyu okuganti ogiyise kino oba kiri tewali kikyukamu esigala nguzi n'olwekyo tubakubiriza baganda baffe ne bannyinaffe kifenna tuveeyo okugirwanyisa ku nsonga eno ey'okubeera nti ddala okumanya nga mbi ne bweba ogituumya erinnya ki ne bweba ogituumya eki waliwo omu ku mulembe gwa nabbi sallallahu alaihi wasallama omubaka yamutuma agende asolooza ezzaka yamutuma agenda asolooza ezzaka awantu naye
falamma qadima bwe yakomawo nga alese zaka nga ajawuddemu emirundi ebiri naga nti hadha lakum wa hadha uhdiya li ya rasulullah eno ye zaka gye wantumye naye bino wabimpadde ng'ebirabo wedda buli ensolo za zaka nga banga nti kino kitwale ng'ekirabo omubaka mu kumuyigiriza n'obutasaasaanya mbeera ya nguzi yamuvumirira mu magezi nga tamuswaziza naye yayogerera ku kituuti awantu aga nti abantu babadde ki abantu babadde ki ng'alinga ayogera ku bantu b'egindi naye nga gwayogerako y'oyo eyabaddewo era ye yeetegeera ate bano abalala bo tebaakola ki tebategeera abantu babadde ki be batumazzaka nti genda osolooza ezzaka ne bakomawo ne baga nti bino byaffe ate bino bye watutumye kaakati omubaka sallallahu alaihi wasallama n'awuuninga mu mbeera eyo nti ekyo si kituufu kati awo waaliwo erinnya eryoga nti kino bakimpadde nga kirabo kuba eri yali woofiisi amutumye ye yennyini agenda akola omulimu yali alina okulipootinga oluvannyuma n'amuga nti kale bino bitwale naye ng'ate ye si yaatemyeko ate ayinza n'okuba nga sallallahu alaihi wasallama alina nekyeraba ekirala nga ddala tebyali birabo ye yennyini yatemako kale mu mbeera efaanana bw'etyo twetaaga ffenna okukwatira awamu okulaba nga tulwanyisa enguzi mu kkubo lyonna mu ngeri yonna gyebeeyitiddwamu kubanga omuli waayo n'oyo agiwa bombi ba mu muliro nga nabbi bwe yagamba sallallahu alaihi wasallama ti arrashiya walmurtashiya finnaari omuli w'enguzi n'oyo agimuwa bonna ba mu muliro baganda bange kutuba yaffe eyolwaleero eyagadde just kutujjukiza ku ekyo nti ng'obusiraamu nabo ekintu kino bwakiraba dda ate ne bulaba ebizibu bingi ebiyinza okukivaamu nga bidda gy'oli ng'omuntu n'ebidda eri society kale twetaaga okulaba nga tukiviirako ddala ate n'okuyambako kwabo ababa bakola ki bakivumirira nga tusomesa obubi bwakyo n'okulaga obulungi senga tuba tukivuddeko أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين وأسمعت من كل ذنب فاستغفروه إنه غفور رحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد My dear brothers and sisters, today's khutbah is about the danger of corruption on the individual and society. Corruption is a serious issue that must be dealt with seriously, and its practitioners must be dealt with an iron hand. As such, scholars, preachers, and reformers must join the right struggle to wipe it out of the society. They should therefore dedicate part of their sermons, speeches, and counseling sessions to this dangerous cause. Dear brothers and sisters, corruption takes forms either financially or administratively. It is a great danger to humanism and society because it gives the opportunity to those who are not qualified to step over professionals in the event of seeking for jobs. Those who are denied the chance are always the rightful ones with the required qualifications, experiences, and competences. Corruption is a mean of violating the rights of others without a clear and objective justification, and eating their wealth unjustly, as Allah says in the Holy Quran, chapter 2, verse 188. Dear brothers and sisters,
Corruption angers Allah and it brings torment. Abdullah bin Amr narrated that the messenger of Allah, peace be upon him, cast one who bribes and the one who takes a bribe. Corruption is a serious disease, and its danger to individuals is great, and its effect to society is great. No one falls into it except that the blessing in his health, his time, his livelihood, his children, and his life are reduced significantly. No one lives by corruption except that his prayers, dua, are withheld. His dignity is lost. His morals are corrupted. His life is exposed and his nature is deteriorated. This collaborates with the hadith of Sallallahu Alaihi Wasallam, which says, every flesh nourished by haram deserves fire. Dear brothers and sisters, corruption causes destruction and the loss of societies, corrupts their conditions, and spreads injustice among them. It has not occurred in any nation except that the virtue of advice has been replaced with cheating, trust with injustice, and security with fear. Corruption in society is an ugly call in spread of evil and falsehood, misunderstandings, forgery, abuse of power, and to any administration, it distorts sanity in the way systems operate. Hence, interests of the society get disrupted consequently. Lastly, I urge you, my brothers and sisters, to continue fearing Allah and refrain yourselves from corruption. You'll be happy here in this world and the hereafter. أصلي وأسلم على البشير النذير وقد أمرنا الله تبارك وتعالى بالصلاة عليه فقال جل وعلا مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة أجمعين اللهم إنا نسألك بأننا نعلم أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ألا تدع لنا في هذا الجمع وفي هذا البيت كالمبارك ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عسيرا إلا يسرته ولا فقيرا إلا أغنيت ولا مريضا إلا شفيت ولا ميتا إلا رحمت ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاحا إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين وأكمل الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.